Okusinziira ku bizibu bye tuyitamu n'embeera gye tukoleramu ffe nga Bannayuganda bawangalira mu nsi z'Abawarabu, tusaba gavumenti ya Uganda n'abakulembeze baffe ku buli mutendera abakiikirira abakozi abakolera mu mawanga ag'ebunaayira. Tusaba mututeeseze n'abasajja bano Abawarabu, contract ebeerenga ya mwaka gumu, bwe kiba kisoboka gibeere myezi 6 nga si probational period. Bassebo ne bannyabo, ebizibu nga okufiirizibwa mu kukola ssente zaffe ne ziriibwa abantu baffe olw'okuba nti tulina okulinda emyaka 2 giggweko tulyoke tuddeyo ewaka, n'ebizibu nga ebyokuba nti ability gye tulina abamu, qualifications ze tulina, olw'okuba nti tuli mu busibe obw'emyaka 2 kitulemesezza okubaako bye tweyongerako nga tukolera ssente ntono nga tetukozesa amaanyi mangi. Tukkirize oba tugaane, kino ge mazima ag'olwatu agamanyiddwa. Omwana omuddugavu yakyasinze okukola emirimu egy'amaanyi wano ku mawanga naddala ag'Abawarabu. Emirimu emyangungu bagiwa beeru ng'ate bafuna omusaala ogwa waggulu. Tukola ne bannaffe Abafiripino nga gavumenti yaabwe ine eba protecting at all cost, naye ffe abaddugavu tulinga abatayinaako baffe. Tubasaba bassebo ne bannyabo bekikwatako, bannyinaffe bali mu kufiira mu biyumba, abasajja batukuumira mu kutya. Ekituufu kiri nti batusasula, naye tebatusasula kisaanidde maanyi ge tuteekamu. Tosobola kuŋŋamba nti omuntu omukuuma ennaku 365 n'omukuuma emyaka 2 ng'alinze akola buli lunaku okuva ku Mande paka Mande, ne siikirivu ze bateekawo zibeerawo nga kiguumaaza, tetuzifuna. Omwana akeera ku makya n'agamba mukama we ndi mulwadde, mpulira omugongo gunnuma, n'amugana n'omutwala mu ddwaliro, wamuyamba n'amutwala mu ddwaliro, olutuuka bw'ati amutuusiza ku mirimu. Bassebo ne bannyabo mutusaasire, bangi tukoze akasente kaffe ne tukasindika ewaka, n'otuukayo n'obeera disappointed ng'akasente baakalya, kubanga contract tekuwaamu space ya kudda waka kulaba biki by'okoze. N'abatunyaga bakozeseyo advantage kuba amanyi mu myaka 2 lw'ogenda okudda awaka. So bassebo ne bannyabo tubasaba mu mutima mulungi mutulowoozeeko ffe nga Bannayuganda tulina obusobozi obusobola okukola okusinga ku kino kye tusasulwa. Tuteeka amaanyi mangi mu nsi zino nga tusasulwa kitono, ewaka tukomyawo kitono ku busobozi bwe tulina. Singa tuba tufiiriddwako, singa tuba tufiiriddwako, baana bangi abasawo abali mu biyumba by'Abawarabu nga bamusasula 90,000, naye ng'alina obusobozi obusobola okukola obusawo mu nsi zino n'asasulwa 10 million n'okudda waggulu. Bassebo ne bannyabo mutulowoozeeko, contract ebeere nnyimpi. Mulimu abaana abaakima obukimi capital, ng'oli agamba nali mu manda. Bangi twava mu kibuga twali bayiribi, nga bwe nfuna 10 million zange zimmala mu myezi, bwe mba nga nsasulwa 3 million zange nga bampa accommodation, mu myezi 6 mba nfunye 10 million zange nga nzira waka. Bannaye mutulowoozeeko, contract ewanvuwa, contract zitutuga, contract zitutuga, contract zitulamu. Abaana bagudde n'eddalu lwa contract, obala omwaka okugumalako okwate omulala nga buli lunaku okola. Bannaaye mutulowoozeeko.